Disappointing abo omwami wange yantegeera nange mutegeera timumbeera yonna ne wabatali wone wabawali tuwuliziganya tuwuliziganya tukanya kati ne wabatali wone wabawali sigala kigenda maaso yagala osanyuke lunaku lulolizi nze byampeddeko dda nasanyuse bannaye nze simanyi kogera chi omwami onja mwogera kozi achenyezo kogera ku mwami wange nti do wabawo ebigana ne wabawo ne naye at least 90% akoze ekisinga amberedewo nnyo era simanyi kyenyinza kukugamba naye simanyi kyenyinza mugamba naye yebale nnyo yebalire ddala anjagadde wesengani wangi wesengani nze senga mmire nakate wensonga wali nsonga zenyanja ensonga owulidde otya nga lizi yalonze ggwe nawulidde nga mpulira essanyu munda mutima akalulu k'essanyu senga kakati entanda gy'owaliza eri etya entanda gyempa liizi liizi musibirira entanda nti kaakati ayingidde mu kintu ekipya kyabadde takola ki kyabadde tamanyi era kati omwami alina kumwagala nnyo era yeeyongerera eddala mukola ki okumwagala Just the hunger. Oh, so,
Lebuli si jabada ingira mubula yangagule chirungi ngakutero omo. Musawo. Agami ntichota sange mu. Oje chisanga omaka. Mwaka hey. Chakwade echida vecho. Mukwa sekesi. Aha. Ocho. Tuyanza tuyanza. Awe situnu awo. Jaka doi sembele wa. Kendo kwa. Nanda mera maka. Jango dewa. Akade kakeki nga katuse Liz era yalabi wako nga fulumide mchitete echali mufumu ya round wabulanga waguru chimufitinga ablonji nyo eranga wansi chaliko net ya purple sako ne color ya gold bambi yali alabikide dala bulungi nengo omulamu gwa kala tebwako mawo kubanga keki ya Liz bali bajikoze mu muwumbo ogwemmere nga bagusanise mu sefuliya era nga wanono waggulu endagala zalaganga zimaintainingiddwa kakala ka green Mubirabo ebyaleterwa Liz munange no mwalimu emmotoka ngennaku zine emikolo we bajijanja waziza era bwatyo Roni okwebaza Liz okubeera nga mpereddewo ebbanga lyonna munanga nti okimanyi omukwano gwewala Roni yabeeranga South Africa ate nga Liz abeera wano mu Kampala namugamba mukwano ngenda kuwa akalabu ka spasio era nga wano nno yamutonera akalabu k'emmotoka eyali mu kika kya spasio nga avuga kanamba bwatyo Liz nasala okubeera nga jingira saako ne Roni omwagalwawe mpoma ne bajanja wazensonga okay.
Omukolo nga gunaatera okuggwa oba okuggwa ayitemu esembayo nayo etera okubeera enkulu nnyo anti kano kabeera ka bbo ka muwala kagenda kajjudde kakomawo kajjudde bw'atyo Liz Mukabbo yasala okubeerera nga akozesa kkala eriko gye bayita kkala ya peach muno nga mwalimu ne kkala ya papo wamma yali gomesi era nga yasala okubeera ng'ekitambaala ekyasibwa ku gomesi esooka bw'atyo akikomeramu mu gomesi esembayo. Ntwala okusa guno okukwebaza olwa byonna by'okoze naye weebale kujja olunaabakwerekeza ekyo tukikubira engalo ez'amaanyi akantu kamu mbadde nkusaba okasiime era ogende ogire ngulyako mpolampola mpaka lwonajja okunnona officially Obwetutyo bwetukikoze mu ssaawa yaffe esooka gikyali mikolo anambaga nkwaniriza nnyo gwe yakatweyungako ndozo sanze Liz n'omwagalwa we Roni bo ensonga bajjanjawazza dde omwana Liz yakyusizza ekiteeteeyi ekyasaze keeki mu kala ya papo and gold banetubagaza birungi byereere bamuwadde spasio avuga kanamba bambi ate nga naawe Roni webale kola sente n'ozijja South Africa n'ozireeta wano e Uganda ate era n'osiima omulala agaana Okay, tuagaliza birungi byereere tugenda kwera nga tugenda mukumulako naye tewerabira tulina ne Bride and Groom Magazine akatabo kookamanyi ntera nnyo okujja nako ka mutwalo gumu gwokka ogw'e Uganda osobola okubeera nga okeefunira kampumulemu ate tukomewe n'embaga bannange saagala ogisugwe sooka osembere olabe omwana yakyusa first gown second gown third byonna njagala bwe tunaaba tukomyewo ate nkulage kyali kitya You don't